abasajja musomba somba naye basajja mu mtu atadde nnyo ebizibu mu nju kubanga gwe weegomba omuntu tosooka kutwala budde kutegeera yaani gwe ng'okununula omugugo gy'ogugye ng'ogata ku bakazi babiri babiri baba bakyagumye ng'oleeta ekikolimo baba bakyagumidde ekikolimo ng'oleeta ssaanya. Aba bakazi babeera wano Kampala nga buli amwagadde bamuna akasente yamukozesa omuntu bw'afuuka ow'olukale kyangu nnyo kubanga buli kiseera ne kimusibukako zanero kubanga bano abantu abalina ssente omanyi bazijja wa gw'oyagala abalina ssente kituufu naye omanyi gye bazijja ozze okulagala n'abagagga basukka mu omu nga bakozesa bweyawukana bakozesa bweyawukana nabo kitegeeza gw'olina ky'obasigazaako ekikolimu ng'ate gwe kikola ki kikukosa era kati nze bwoŋŋamba nti oyo omusajja yabuuza sikikola ki sikyewuunya kuba ne yamujja wano lwali ondikodinga yewunzika bamusibye katwe omu ku abo bakazi betuli mu kunyumyako gwe sigenda kumensoninga linnya lye okitegedde eyamujja wano waliwo nze siwayiriza kwolwo nyini lwe yamutwala lwe yeebaka naye era yawunzika bamusibye katwe. Mwami Ssempala nsaba afune watulafuka omusajja omufirika. Baba ng'obufirika bumulemye anoonye munyonyi omusajja omufirika akola ki? Ajje mu Lovers Republic tumubuulire. Anoonye. Awo ombabwa kojja. Nga tewali na kamera. Tumutuuze wali wansi. Tumubuulire. Mubuulire ABCD agenda atabikolerewo. Nga nange mwongeramu ofuuka otya omusajja omufirika. Kubanga yajogebwa n'atuukibwa ewasembayo ng'ate omukazi muwagira amujoge kuba omusajja yava mu busajja bwe n'afuuka omukazi afugwa. Madde manyi n'adda mu bukazi. Anti era yadda mubukazi afugwa kubanga kakati oli yali afuuse haaji obusajja nodda mubukazi bwe yatuuka n'amubuuza kati oddayo ddi yagenda okudda ng'oli yeeyongeddeyo gye bakola ebimunyumira namubuuza kati gwe kyekikomezaawo oddayo ddi kyekiddako ono weyagamba nti nkyaliwo omwaka koono tookole ekitegeeza embalaasi waliwo yavuga embalaasi n'agisuula eddalu aja agenda okudda wenaadde mpuliraako akaboozi oli owedda mubuuza naye nga gwe tolina buzibu ng'ate kimugamba direct haaji baali bakubuuza omuzira tegwakuyisa bubi si bwe kyakosebo omuntu gw'obadde toliiwo n'akugamba gwe munayoze naye oddayo ddi kitegeeza services omuzira gwazikuba. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna zetaka omuno okulikulakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 31 9 6M oba 0705 47 99 3. Tufuna ku WhatsApp +9 73 62 88 9 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwayalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizolaba ku sikulini yo. It is the final channel. Be in the know nga bulijjo tubeerawo ku bantu updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero tuli mu Lovers Republic. Buli owulira Lovers Republic kitegeeza Nalongo Kitone Nampijjamuko omusajja aba ali ku da final channel. Nalongo sooka obuze ku bakulaba ku da final channel tugende mu maaso. Mbalamusizzaako mwena abatulaba yenze muko omusajja here. Kansuubire muli bulungi nga bwendi kulisaayo abantu mwenna abazze bulenga eggulo okusapootinga abaana abo abadde beetaaga ebitabo timwebale nnyo mwebalire ddala mikwano gyange mwenna abasobodde okubayo sapooti
mwebale nnyo nsaba mukama abaddizewo ekisinga obulungi kujja kitonsa webale kujja kimbo wa mukama akumpeera obuwangaazi akwongereko ne ku cent of n'ennyingi alhamdulillah anko Sam mugagga mutumidde mwaka ensusso kubanga yeyamba sente zonna ze nakozesa okubanga abaana abo bafuna obuki obuyambi obuyambi okay yes sebo nga bulijjo Almutawa Enterprises Uganda Limited babeerawo nnyo nga bagamba nti ebya real estate bibakwase basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory ojja kuba enamba y'essimu eyo gy'olaba gw'ayagala ebya poloti okuva ku miliyoni 10 poloti ogifuna ng'eri mu manyago nga kitegeeza ekyapa kivudde mu gakampani nekidda mu liryo oba okifunirawo bw'otyo ate gwe alina ebizibu eby'enjawulo ajja sinkiza musomi wa dduwa osobola omukubira ku namba y'essimu gy'olabawo wansi nabanga asobola okusomera ku dduwa obulamu ne butambula olunaku olwali tulina emiramwa mingi tulinawo maama Fiina oba ne muwala we oba naani maama Fiina alina engeri kooti gye yagitadde ku mutimbagano okwo naye nawulidde yamusonyiye oli byayogera ne maama n'addamu bonna bali ku live balemeddwa sisinkana tulinawo Kenzo Eddie Kenzo yamaze n'akiggala we byavaayo ne walaba Kenzo tukaba naye Kenzo nyamutoro mukwano gwe best friend oliwa mwaddo wa minister tulaba bulijjo abantu bagenda na babaabwe naye ndowooza Kenzo bulijjo yali ekintu akirimu naye nga oba simanyi lwaki tasalawo naye yasazeewo ndowooza yagambye kuguna omulundi sigenda kukkiriza bantu kunkuba bbusu mujjukira ku byarema wamuwoowa samuweewa koloti bikiwe bityo so ku mulundi guno omukyala ke yafuuse minisita n'agamba keekana akadde sijja kulwa kungi kundiira supu wange wabannansi mu katale ku luno tebakinziramu so yavuddeyo n'akola omukolo gwabadde gwa kyama gwa nkukutu naye ndowooza era balina obuvunaanyizibwa okumanya wadde ate abantu abo twafuuka ba social media inirozi baabwe tebaatuyita mu ngeri emu oba endala naye amawulire kasatu amaze ne tugafuna ndowooza amawulire malungi tulina Nabiira Nabiira honorable honorable Nabiira ne bawe Sempala ndowooza mu basebagala ndi sebagala bano bameeya ndowooza ne Latifu muganda we bali okwo famire ono waatuula ku TikTok live ono ye ng'atuula ku YouTube channel nga beeyuza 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 kati simanyi abaana bagenda kusalawo nti omukyala yamugoba wano e Uganda ndowooza estory mugijjukira mwe n'abalaba da final channel nga omusajja alinnya ekikomera kye kale teebeeza w'ozimba ennyumba ebuziga nolubeera ng'ogenda giyingiriramu waggulu ng'omubbi kati sawa zino ennyumba agirina baagitwala ennyumba ndowooza nayo oba nyazaalambwa ate kati giyatwala biri awo nabyo biwanvu naye twamulabako ng'alinnya ekikomerera ensakisa ge yali nnene wabula ate omusajja agamba ate bwamujja wano e Uganda ng'amaze omukyunya esaawa eno nalebo ali Canada ate we yatuuka e Canada naye era n'amufuutula mu maka ate ndowooza kati ye Canada omukyala waayogera aba ayogedde naye ali kuno ku butaka naye yajjanga taliddayo Canada simanyi biwanvu kuba yajja yatandikira mu kununula ttaka mu ngeri emu oba endala tulina Sharon bana ba Rashid Lukwago Sharon twali mu kisiibaawo n'abeera nga bamukuba kiisiru balula eyasiibulula abasiraamu okusinziira ku bo ne bagamba ayonoona ekisiibo era famire nejja netuuza nekwafirika na wali neemujjako n'erinnya lya Lukwago esaawa eno famire egamba Sharon aleeta omwana waabwe oba muganda waabwe simanyi Sharon ebintu birabika simanyi nalongo ojja tunnyonnyola naye Sharon waabeera ebintu birabika tebiggwa bulungi kuba ebintu wali waliwoka ebizibu ne wana ebizibu simanyi oba ki naye awe tugenda okutunula social media eno nalongo nakugamba social media eriko itiulu hendi ni tears omulogo waako we bamuyita buli lwojja n'okola ensasagge bw'oti abaana nga bakatayipinga endi nitiyaz tutandikire waku endi nitiyaz byo byaddala si byaddala katutandikire ku Lukwago kuba ensonga yeeyo nyangu nyangu mu ngeri emu oba endala naye omukwano gwali ku social media ki ekigenda maaso kyewategeddeko oba kyoyinza okuba ng'oteebereza omusajja omufumbo alesewo abasajja hakize ssatu n'afuna eyokuna ayeno n'afuna ng'etudde oba ng'eyimiridde
Bana. Waliwe yalemerwa kusala eswala mmeka? Tan. Eranga mudini obudde bwala ina buchi? Butono. Nenga ataba kazi banabwala wano bakola chi? Arwano kutukirize mpaji eyo. Na yeje eri. Simanyi nga. Kubanga abana bakadama batugamba nti baba eyo na malafu no mukazo omulala. Jibaji unye nti baba walabo bali. Ateye erabika yabasirambe Uganda. Nenge yana baba ina basuka momu je bali. Lwa kubandi ate chenna kwe dini je yava. Abasiramu bayinze kwa mu Saudi Arabia unate basuka 10. Balumira mwoyo. Obo kitegedde. Kuba obujja bungi nnyo kubali abantu bananyini dini eyo. Kuba yabwe yadina fetu gisomeno. Naye naje yakola chi? Je yava tusigale nnyo kuchafe. Kakati. Osoka nofuna abakazi abo. Zanira buli mukazi bolabanga omuzzaako na aseka. Manya ina kya kufunako. Bora bango omukazi ayaga akirizo kubera ne mukazi munnenga basanyufu. Manya go bakutapinga ko bone bakujjako ebakola chi. Zanino changu kya kubera na muntu nga ofanya ku byomujjako kusinga omukwano nga ekyo akakaka waire wakataliza. Eranga to muina ko buchi? Ngo musoloza. Nga to muina ko buzibu. Wabulango ofokasinga nyo ku bichi byomukola chi? Byomujjako. Kale musajja yena ina bwatuka ku level y'abakazi be bichi bamutwalako. Changu yo kuva ku market n'agwira dala flat kuba fetu twala chinji omukazi watu kamulevo ngata kya kubalirira songe kizibule kivako kuwasa ekizibule kiva kamanyira akatuuka wongo omusajja afunye omukazi omuchi omulala zanira abasajja bangi bali makaga bulairo nga asula wakanga jene yeyambula bulina kunenga maze ebanga eriso kamwezi ngati yebaka na mukazi we otegedde kati eyentu kunyeyo tetejemo era ku bakazi bamwe mu maka yebalira okufuka babije mukola ki so nga nze nandi wagidde nti oba ofunye omuntu omulala nono mu reservingira obudde kubanga tomugobye akyali mukazi wo ali ne wakojja n'okola ki n'osulawo kwegagolinga asaliza bwe weyambula bwe webaka naye ng'omulagira ddala nti a sikyalina appetite ekwatako yadde bwe natandika okutwala by'oyina ajja kutwala kinene kuba akimanyi tokyamwetaaga teri muntu akwagala nga takukozesa kati oyinza okunzika nga ofuuse ngaani Rashidi nga Haji okitegedde ti abakazi batuka ekiseera nga buli gwafuna abawanjawulo nnyo kwabaddewo so nga ledi nebalagiro babalansi nga nolwokuba babeera abantu buli muntu aba nekyasinga okukola ki okwagala kale buli musajja yenna ndaba nga olina omukazi asukka bwomu weewale nnyo okutwala abaana ku DNA kubanga kitufu abasinga si babo buli lw'omala n'omukazi omwezi nga tomukozesa lazima aba alina okunoonya abamukozesa kuba kikolimo ky'obwenzi bw'osukka ennyo kiyimirirako ne weerabira obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja n'ogamba kasitaali emmere aba alina okuyiya ng'omukazi naye oleme kukola ki oleme kutegeera olwasotaga tubagamba amazima mukitereeze kuba kompoyire yesusa obunagana nalongoze maze emyezi munaana nze mmaze kati omwaka gumu hakati nze mmaze esatu agaba gakyali makazanero kitegeeza amaka gaafa dda naye mukuza abaana mukumwerimbalimba mbu muli baki muli bafumbo ekikolwa ky'obufumbo mu nsi kiri eki kwebaka na muntu mu kitanda ngate naye akwe yebase ku munne so sikwebaka mu kitanda kimu ngate lyakutte ku muki
kumune era buli akikola olwayo omusajja ndaba ojja kukisasulira ngowede gwe batute mu sini yafo teri mukazi agenda kugumiikiriza mwezi ngoli munju buli yakikola alireriza ati sikuba abakazi jasukka obungi olunzikiramu ngaolesa omukazi w'ensi yonna Owensi yena yatya. Nga yebakiddwa abantu abangi mu kifo kimu. Okay. Otegedde kye ntegeeza. Abasajja musombasomba naye basajja mmwe mutwetedde nnyo ebizibu mu nju. Kubanga gwe weegomba omuntu tosooka kutwala budde kutegeera y'ani. Gwe ng'okununula omugogo gy'ogujje ng'ogatta ku bakazi babiri. Babiri baba bakyagumye ng'oleeta ekikolimo. Baba bakyagumidde ekikolimo ng'oleeta ssaanya. Ero n'abasajja be babireeta. Yes. Abaami baffe okuwasa dembe lyammwe. Naddala ng'olina obusobozi nti bajjukiza nnyo. Naye gw'akyali mu single room n'eddabo room nga n'abaana bamalako ttaamu nga tebonawaayo fees. Toyina liberty ekukkiriza kuwasa muntu yenna. Kubanga ne boyina bakyakulemye okutuukiriza ebyetaago mu buki? Toyina liberty ekukkiriza kwongerako. Si kuwasa muntu yenna. Anti ono gw'olina amala. Okay. Kubanga nabo bennyini bakyakulemye okutuukiriza ebyagala mu buki? Mubulamu. Obulamu abalina obusobozi mbasaba. Bannaye omuntu asobola okukunyumira n'oweebuka ku myaka ataano. N'amakago ne gasaanawo. Neggwe sooka weebuuze omuntu anaanyumidde ensi yonna lwaki talina yamugumiikiriza. Ye abamugumiikiriza babaddeko nabo bawunzika batya. Zalira mu nsi waliyo abakazi abalina ebisiraani. Kino nkibaddiramu. Era obiwulira. Abasajja abalina ebisiraani gye bali naye abamu banoonya binoonye. Abasajja banoonya biki? Nekyangu nnyo okusanga omukazi n'asaanyawo kyobadde olina kyonna. Waliwo omukazi gw'oyinza okwalifuti n'emmotoka n'efa. Okitegedde? Waliwo omukazi gw'osobola okubeera naye nga n'obadde bagenda kusasula tebakusasula. N'omulimu ne bakugoba. Nga buli kyokola kinawe kikoma ne kikola ki? Ne kisaanawo. Basajja mmwe nga munaawasa abantu mukoleeko research naddala abakazi bano emusanga nga babadde baalukala okumala ebbanga. Nga buli alinamu kasente amweyambisa. Weebiri wano ebiwala mu Kampala. Mwali muli awo najja ng'azunga n'omugagga alabiseeko mu kibuga. Ne beeyisa mawulire ne beeyisa mawulire ne amango gafunye otwa muzaddemu omuki? Omwana situgera boogera mannya. Oba oli awo ne wajjawo omugagga w'ennaku zino. Tyanze ntwala abantu Bulaaya. Ogenda okuzunga okulaba omugagga oyo ng'era kino ekiwala eky'olukale kyali naki? Kati waliwo abawala bo nga banoonya abantu balinamu kaki? Kyangu okufuuka bakisiraani eri obulamu bwabwe n'eri abasajja baffe. Waliwo basire kwini betubalaba mu bbaala. Bakugamba oyo mukyala w'abayimbi ku buli studio asuzeeko. Okyogedde bulungi. Mukyala w'abayimbi. Nga bwe yasanga akulembera abayimbi yali bbaawe yamwagalako. Bwe yasanga yalina kyaki yamwagalako. Naye nga bonna bonna bwe bamwagalira teri ataafuna ku kizibu. Oba ontegedde bulungi? Akulembera abayimbi bwe yamwagalako babba mmotoka y'emmiliyoni 10 kanaabe nga bulijjo bagyozereza emyaka 10. Kolo ne babba muki? Sente. Sente. Lwakuba n'omuyimbi oyo yali mulogo yabanoonya n'abakwata abazibba yasanga bapangasizaako ennyumba babuzeeko ebintu ntwawo nga balinawo balansi miliyoni 6 byo n'ogamba fakiti zemmanyi obuki obulungi atoseka kumanya bayimbi kakati omuwala y'omu oyo n'afuna waawo omusajja wakati awo ng'alina kyaki musajja atakola ebintu ebitambula bulungi olwamufuna buki nekikola ki nekitabuka wuuyo asibiddwa wuuyo akoze bw'ati okakana nga n'okufa akoze ki Nafudde. Eyo ne tuvaayo. Nafuna omusajja ng'ali awo ajja wano e Kampala n'ajoga buli kiramu. Olwaliro ayinza okuba ye masikini w'e Kampala. Otegedde bulungi? Kakati gwa mutwala weesiga ki? Nga bano bonna babadde obulungi. Buli muyimbi alina hiti gw'afuna. Nga bano babadde obulungi n'okusinga. Alese bonna basaanyeewo abamu bafudde n'okola ki? N'okufa. Abalala badde engulu lwakuba nti baamwesonyiwa mangu. Oba ontegedde bulungi gwe gw'olaga ensi otulaga wafunye omuwendo kumbe wafunye amagenda go n'amaziika go. Basajja mmwe mubeereke yafuulu. Aba bakazi babeera wano Kampala nga buli amwagadde bamu n'akasente yamukozesa. Omuntu bw'afuuka owoolukale kyangu nnyo kubanga buli kiseera nekimusibukako zanero. Kubanga bano abantu abalina ssente omanyi bazijja wa? Gw'oyagala abalina ssente kituufu naye omanyi bazijja? Ozze okulagana n'abagagga basukka mu omu nga bakozesa bweyawukana nabo bakozesa bweyawukana nabo kitegeeza gwe olina ky'obasigazaako ekikolimu ng'ate gwe kikola ki kikukosa era kati nze bweŋŋamba nti oyo omusajja yabuuza sikikola ki sikyewuunya kuba neyamujja wano luwali ondikoodinga
ye unzika ba musibye katwe naro ako omukwa abakazi betuli mukunyumi yako gusigenda ku mentioning ali nyali oshitagedde eyamujja wano waliwo nze siwayiriza kolo nyiro ya mtu walalo yebaka naye era ya unzika ba musibye katwe naro Nibata niko kupanga panga yebozi byabo byapanga panga musimanya atane gundi ya musibye ategundi simanya na mujake motoka bara simanya gundi yantu mamujeko video otegedde yabona abona taka ya weso nyuma bango yaduka emisinde mpaka olwalero ontegedde bulungi abasajja nchi badira mungamba gamba nti bobango ofunya mukazi ngo musanze Kampala bwana nyo budde wo mufunide ofune yo muntu omunga takumanye Mubuze storage mwana muwalo. Mubuze ke chikwata ku muntu oyo gogenda okuwasa. Mulekerawo kusiranya bakazi bamwenga muzunga mulete ebisiyani mulete wachi. Ewaka. Okwenda ku muntu no muduka kasobola kusiranya una kulutya. Lumu. Nebo musitula no muteka part of your family. Nebano basanze wanzo balete de kizibu. Ko mtaja bwasirane waka buli kintu chikola che. Anti business zifa abana tebadda mu kusoma. Chegeza nango bonde tide obuzimu mubuchi. Kanso bile haji teyafuna abawala ngono gemba denkola chi tu abawala abawala banji abawala naje wanozanira nenkugamba ngo ngambe mbage ya kisi ya covid yachi yachi sibo nenkuwe example ziwerako iranzi kudiddemo olwaddi kubanzi inako obukakafu uganda lutegedde bulungi era baba yabuze nze sichi ewunya kubanda byeko na abafudde ndabyeka abasibiddwa ontegedde bulungi kati abasajja mwe mbanga mutugataka abakazi abe musanga mmachi ndiye munonga bazunga zunga bafose ba M10 everywhere mu malenga kubana aza kyogero kya mukisa mubambule kayo sani yawa na bibaze yabale kamu kubanga yano nya ina saita manyi zekolera ontegedde bulungi gende waaje akuyise mwe dua soko ngende wakaja kusabireke ebisirani byaba na bagaga bonna abazira mwe yambululira mu ataba gaga bali ne ebintu byabwe waliwo mwe nali nkola interview ku malaya nangamba inaji yagenda okufuna eddagala eryo kumwegombesa abenga yasinga ku street yoko na yembo omusawe yali muwa yamugamba akusokako wiki eyo tajisukka ne mubuza kati kyali kitya bwere yansokako boda yamukuba nafiirawo ngamba kati nno omusajja alamuza kilo biki Ogene wanawana bagene ne bafuna ebintu gwe rwoja nokona mu stamp we papa ekintu we chikwambalira kaka ntu alo mukisa kutegeza tihaji munenya okubanga te yatwala budde haji yabuze anti haji yade yabuze asobola okubanga ekimu kubyamu buza ya kinonya okay Uganda lutegedde okay bwe kibanga kitufu mazima haji yabuzibwa sasira family okubanga nti bonaba mwali mwaba amuchawa ne mbadde mwaba mukola chi atenga kasanti ayina okubanga era inako beyayamba nakobe tuyamba amute bakola chi tebajukira ayina okubanga inako beyayamba neyo muntu inza kubanga wafumbi wo musajja atenga bawo tetumanyi jali nga nawe gebaka wasasitumanyi jokola chi joli woba wo kitagatta bulungi zani nonze bange tasobola kubula nga atenyi nakogera ko kubula kwenga ndi Rwanda otage mbanzi lukachi mbanyi nokubawo everywhere singa mazoka rubira police nga bikana kuwenkera banonyo musajja wange njanga lonko tinge mu songene ya Haji ne Sharon yes tayinza kubanga ate gebaka wasa ate ya lopo okubula ko musajja ngati na yakulopera South Africa ontegedde bulungi o ate gwovawo oti abaddabera naye gebaka leta nawe ngo munonyeza bweru wagwange litaliriryo gwe yandibadde wano yambaka abanonyereza okubanyonyola nti bannange yambula ko obunaku kubanga gwo baddobera nachi kitageza bwo manyi jali. Wana family nge gamba. Gwe tuwe tuwe muganda wafe. Gwe tubadde tumanyi. Oshitegedde gwe baddobera naye. Nina watu oyogera okubula kwe ngoli wala wachi. Wagwanga. Otegedde kyentegeeza. Bana esagala bantu bafulinge nga bana Uganda ngate bana bya bufuzi. Oba kabadi. Oshitegeera. Kuba wachi olopo okubula ngo yita ku mutimbagano nga ato lyeri. Then wobanga olyeri ngo olopa kubula. Then era gwoli nokusoka okunyonyezebwa onnyonnyole. Kubanga gobo ino kuyamba ku police ti banaye abadde atira kudda bwedde bwebo ti mbadde ngana yebwe nti ku mulimo naye okuva bunaku z'omwezi bwezi ti teyantu ala ku mulimo oba yabulira waka okitegeera oba bwe yagenda teyakoma gobo ino okuba omutufu mu kola statement okitegedde tuba goba dobera nachi naye kati abasigenda bamayirako budde naye haji nsaba mukama waabanga kitufu yabuzibwawo amusasire ku lw'ebirungi byakoledde abatamusiimye alimetuukibwako buzibu ki
bulala naye omulundi omulala musaba abanga agatta ku bakazi be obanga awasa twala obuddo kunonyeza ndi gogatta ku bantu obadobera naki nabo bo badobera nabo mujaletira bakazi bamwe bizibu gwe buli gosanga ogowasa gosanga gokolachi ara bakazi bano bibaleka ote bayinza kubanga bayina mu omukono mu bikoli mu bawachiri kuba it will end in tears ntali chikoli mu chibuza muntu mulamba ebikoli mu bikubonya bonya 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 ngabe bakulabako okay kitegedde era nakuwala n'abakyala abamu naye ali n'abakyala bokamba bulire mbanga mwemuyinamu omukono mu kubonyaabonya lukwago abalabiriddeko akabanga nawe muli yeyazimbawo mwetemuyina muyinza okuba temuna kimwali mumukoledde nga yakiira mu mikono gye naye ate mwemuyinza okuba muna yemulabirako nga yabikoze eki nga yabikoze ate abantu abamu wakubasendeze naye n'abula nazo zigenda ate kambabuulire n'ekirala abasajja okwenda bamwe si be basoose abantu bayendera ddala eno gye twafumbira abantu beyendera ddala ku bantu wabula babintu kanga mukuwasa abasajja mbegayidde musooke munonyeza nge mugenda okata kugembadde mukolaki ekyo kyali kyako kyayowolereza nnyo abasajja nti benda abantu bendera ddala abantu gyesi tebaagala mazima naye ng'obwenzi bukudde jye buli musajja yenna ayenda era oyo atayenda aba akooye okujjako nze awakoowa tekati gwali mwangu ndeete yakuŋŋamba nalongo tonkubako katabo nagamaano ku dafaino kyano ebirungi byonna biba byange kaliza nedo nze nyina omuntu eyakuŋŋamba tugende ku topic nasanyuka nnyo okulaba n'agamba oyo omulenzi nga abakazi bamukwana bukwanyi kali naye saamubuuza wabakwanaga n'obalekawo era nabalekangawo nja kuddayo yajjokinnyonnyola bwe bakwananga rasita yakolanga ati nze wonkwananga nkulekawo yajjokinnyonnyola abakyala mbagumya nti baawa okwenda si yensonga esembayo mu nsi ate tayenda taliiyo wabula oyina chansi wasanga akooye era gw'olinaki gw'olinaye bana abasajja bebajja bokka ku bwenzi ne bw'onaakaaba ne bw'onaayomba ne bw'oneeyambula engoye nga tanna bakukwekkakkanya ye mutima era ajja kwenda kadiza okuva lina kitegeera nsaba mukama bange bw'abanga ayenda ajjukire nnyo obupiira n'okkebeza omuki omusaayi kuba nawe gwetunuulire funa obuto otambuleko mu kibuga zanira abawala baalungi buli mwaka ogujja wabaawo omuwala afulumira mu kifaananyi ekyo kyennyini ng'okyali muto ennaku zino waliwo olugero lwe baagamba nti abalungi ndagala nnamu tezigwa mu nnimiro buli lunaku basalamu naye empya zijja tekina kirabu gye bantwalakoawe ebweyogerere awo Victoria. Nalaba abaana abawala nenkakasa nti omusajja nga njagala bwagazi n'otegeera toli muwala anti abaana balina figa bulijjo yolabyeko ne gyewalolowoozezaako ezimu bakola nankoleka ate nga bali awo tebalina abalina nti abavunaanyizibwako nina gwe mbadde nzijja atudde ku booda naye ng'ate enviiri zimu enkana obuwanvu kati n'azikwatawo ati nga mpaaki nze ninda tresaawo n'azikwata n'azizingawo ati n'azeeteeka wano naye namulabyeko ng'ayimiridde nga ziva ku muntu paka wansi nga kati ono wagenda muzino toyeza olukale akola atyo asooka n'azizinga n'azeetikanga ayina kakeepu ng'azisonsekamu Wana kati ntwala omukisa bategeeza gwe yafuna omukisa ne bakuwasa eno ab'olukale bakyaliyo ng'asanga yabakolaki asanga yatwala bw'ona ayomba ojja kukoowa kubanga n'abasajja amu bakwana bakwane bambi tebayagala naye olw'okuba amukwanya aliikika yewunzika amulyetatako takoze eki gwe tula mu nyumba yo weekoleko haji waba tali mu kabadi kuba kati byonnyonnyodde nti ate aloopa naye ali South Africa ate ono taali mu ggwanga naye bamunoonya bunoonyi kati waki oloopera mitala w'amayanja ye kataba kabadi tusaba haji alabike alabe ku kyo yeetereeze kuba eno Lovers Republic etereeza wekaba kabadi awo haji bayinza oba bamubuuziza ozaako ki kubanga omuntu eyali omugagga atandikirwako okutandika okutuuka mu ffe abaavu abasenvula kikyamu naye ng'abasajja mwenna mbannyonnyola era abasajja abasinga bakyayagala okukuuma emmaali n'okufuna emirembe mwewale nnyo okujoogajooga abakazi nga muwasa osobola osanga omusajja nga mugagga nnyo ng'alina omukazi omu gwe yatongoza naye ng'alina bazadde mu 40 mpulirambe oyo omukazi aba alimu ebintu naye nga yebasibiramu emmaali yeewala ebiyinza okuddirira wakati awo ng'atongoze owokumekaga balina bingi bye bakola waliwo omusajja eyaŋŋamba olaba haji omugagga oyo omukazi ne bw'akola atya tamukkiriza kuno batafuluma yalimu ssenteze era ali mutwala oyo abagagga bakola ebintu naalongo kati nze haji musabira saala yokka kuba kye yatwala takimanyi takitegeera kale tukyali mu bahaji haji ono omusomi w'edduwa naye ow'ennansana haji yavaayo n'ayogera awo ebintu ku sseggirinya n'omunyiigira awo obadde oyogera nenzijukira nti kuba tabadde mu topikiza essaawa eno haji bagamba ayinza okuba ali kugwakalabba oba
Mboba yakwata kana. Mboba yakola atya. Ba kati bali mu setting. Oba ba mu settings. Yande kale yanta. Talo za bagagga. E yanta manaye. Balina okubanga olusi bamuwayiriza manyi. Omuntu bwosukke nnyo okulabikira mu mawulire ngo olina kyotunda naye ng'olaga nti ovumirira abantu abali mu kubonaabona. Kyangu nnyo omuntu kukera n'akutegekera okubonaabona. Ali ono mu Uganda buli kintu kisoboka. Olaba omuntu akera n'akoona ennyumba y'omuntu n'agamba nti nnema gwe n'osigala mu nnyumba ng'osanyuse. Naawe w'oli bagenda tumawo ekintu bakoonewo. Kati haji yani. Kakati gwe. Ali oyo omusomi w'edduwa. Hey. Owe Nansana. Omaru. Haji Sheikh Umaru Sheikh Umaru. Ebigambo byayogera ku ssegirinya abantu nalabye babimuku bagamba nanti gw'osomeddwa wagamba ani yamusabire yamutwaza kalaba amugambye mbuna asomeye mujjayo agamba amazima kibi nnyo kubanga ali mu kkomera naye nze namunyiigira tosobola kuddira muntu ali mugulanagana n'obulamu kubanga ekintu kye yakola yali mukulembeze oba ontegedde bulungi yamutwalira omulambo yali mukulembeze ng'ate omuwala zaala ajja n'agamba omwana ki uwoza nero lwaki nga bakyamumusibako nga mulamu teyamutwala n'amukebeza n'apuluvi nga amawulire amafu oba ontegedde oluganda olwo n'agapuluvi nga nti omwana abadde ampayirizibwako wuno tumukebedde sinze nkola ki sinze muzaala tolina kyewakolawo kyonna kati wali oyagala ate afudde bamutwalirani ng'omulamu babadde bagamba wuwo Sagala mulu akonyo haji sina duwayo naye abasasize jenyina jali sina mbije nyina jali na munyige atosoya kwagaliza segirinya wange kufa omusajja abadde omunaku akyeyiwo bulamu bwe bukyagenda mu byobufuze ginya teyeyagalangako nze ne kisana lwaki yabiyingira okubiyingira andi biyingira segirinya we yayingira ku bwa kansala yali kale naye omusajja okuba yajinyisa kudala nafuka unale enaku yalinga yasubula enaku Mayo ogama ndi ndagala ekintu n'okifuna kumbo badde osubula nnaku. Ngera ono yatwala ennaku. Dalalongo. Tewali lwogera ku segirinya. Era kwa tukyali. Kakati nze namunyiigira. Abantu babonabona nnyo n'obulamu za nero. Babonabona nnyo n'obulamu. N'abiwulira ndoza banamuleta mu kkooti naye njireeseemu gwakuba waliwo okubula n'oli naye bagamba yabula. Mungu amusaasire. Nga bw'aba asokoze eki? Baba sasa ne yandetira obulumi olw'ensonga nalaba segirinya ng'asoga abonaabona n'obulamu bwe ng'aswagolinga okubeera segirinya ow'olwadde tasaana kuvaayo kumwogerera bigambo bwe bityo ng'ali mu mbeera segirinya gy'ayitamu abantu bangi batunyiza zanero bangi batwogeddeko ebintu n'obalekera katonda obeera otya seka katokkiriza nti katonda gy'ali mumukwasa ye amusasule kuba gw'osabira n'abalala ne bawola n'abalala ne babeera buki bubi kitegeeza gw'osinga okukkiriza lwaki omegga n'oluma nga gwe ekisampo ya mukama ogamba nti olabi gwe seeka asaba edduwa ate n'oteekako n'okuwerekereza ebigambo wandikomye ku kiri kye wasaba fena tulina be tusabira obubi nze nyinayo omuntu gwe nsabira obubi nze naye kasirina nga lwekana ku nsaba mukama amuwa ekizibu ekirabika kasotegeera nti no nero alabika yakkoowa tadda mukunyega wadde okubuuza asirika nze mutwe gwange ndipootinga ku bwongo wane ngamba oyo yafa Eyo nasolo bikola. Mbalo ku reporting anti wafa. Mbasi kya ina budde bukulowoza ko wadokunyigira wadokusa. Era simu ina ko buzibu nti oba mulowoza ko bachi. Naye sala mukama. Sina budde bulowoleza bubi. Amwe kizibu ekira bika. Asti ku deleting amune nyiga. Asusa kubonya abonya abantu abade. Delete video. Eyo ne bange egenze sijisabira sijikola ki nenge esonyiwa. Segirinya tumulekere katonda. Segirinya. Sagala mukama yako chintu chibi. Naye nze sala mukama asasire. Ani? Sheikh Umaru. Asakize segirinya wange awone. Segirinya agenda akuba ku matu awonera ddala. Sheikh Umaru gwe mbadde ntegeeza tumukwasa ani? Katonda. Katonda ekirungi y'omu ku babuloka ba mukama yasaba edduwa. Kitegedde? Saagala mwogerako kigambo na kimu kuba omuntu ng'ali mu buzibu omukwasa nga Katonda ye ajaji nga y'amanyi amaki amazima. Wabula Mungu akkirize segirinya wange awo. Awulidde biri mu ntalo z'abagagga kalina njagala poloti eyo eri ku kkubo kwegamba biri awo wakwata wakola ki entalo z'abagagga zo. Ndi simwagala naye ekyo nkakasa nga si kituufu. Segirinya alina abantu bangi basobola okukunyulira ensujju. Sheikh Umaru. I mean Sheikh Umaru alina abantu bangi. Segirinya ng'akuli ku mutwe yakuluma nnyo. Anti mwagala nnyo. Nze namula nnyo ng'abonaabona okubeera kyali. Nga ne nnyina mukazi munaku. Ebya Sheikh Umaru. Biyiseewo kuba naye bagamba yabuze abagamba ali mu kkomera abagamba ntalo z'abagagga kale katuve mu basheeki tudde naye tuyinza ova mu basheeki nabiira ne guni ne sempala nga leero kityo tukozeyo abasheeki
omwami wa Nabira ali kumutimbagana nnyonyolo uyu wa Nabira. Mukazi muzibu nnyo. Mukoledde buli kimu. Omusajja Nabira yebale nnyo. Omusajja otuuka ddi n'ogamba naye kati mu butuufu ono si golodi. Nkooye. Kyensala omusango okumukulu Ssempala. Omukwano yalina mungi nnyo. Waliwo omukwano we guyitirira. Omukwano tobanga na mungi, tobanga na overdose ya mukwano. Nje sirina obadozi ya mukwano. Mwanyi zalino mbada nyo wana kwa the final channel. Mm. Abantu nemba nyonyola. Mm. Nemba gamba nti omusajja ekimufuula nti ayagala mukyala we buvunaanyizibwa. Mm. Bwiroba ku kikolo ekyobuvunaanyizibwa. N'oyagala oyingire mu paati z'obukazi okulaga bannayenze enkufiirako w'oligwa wendigwa. Olwoba ofuuse ekisajja sajja oba ogenda kumanyirwa omukazi naawe okole ki? Okkirize. Naawe osiime. Mm. Omwami oyo namulabye bulungi ng'ayogera. Mm. Bonna nsoko basalira omusango batuuse mu myaka egifa ate batuuse mu myaka egiyimya negigamba nti ku lw'omwana wange oba abaana bange kino kankyerekereze emyaka egifa gye giriwa gye gino nga gyondabamu oba muntu muki muntu mukulu manyi waliwo omuntu afa mm. ku myaka abiri mu awo ng'abantu bakabaga abadde akyali muto nnyo otegedde kye ŋŋamba naye waliwo omuntu ng'okuze ng'agamba bambi abadde atandise nno okukulanga atandise okukola ebyamaki ebyamakulu myaka ataano anamu maka ebyamakulu mm. kakati ntwala omukisa okutegeeza nti kibi nnyo omuntu omukulu obutakola byamakulu byenkana myaka gyo ompuliriza bulungi bayina abaana kye kitandikibwako bayina famire bonna gye bakola ki gye bava ezisobola okutuula kubanga se basoose okwawukana okitegedde naye omwami okuyimirira mu kamera n'otegeeza obwamalaya bwa mukazi wo ng'ate bwe yabukola tewamuleka kitegeeza naawe toli musajja kimala ntegedde bulungi kyeyabadde anyonyola ate tanyonyola bya bugagga yabadde anyonyola bwamalaya bwa Nabira omukazi baamukwana simanyi mu nnyumba ye ne bamutwala n'otuuka n'okumanyi abasajja ababadde ebweru bavaako bambi banansonyiwa ti amateeka g'eri e Bulaaya gabafuula ebisajjasajja ebimongwa mbuira nga binnuma omusajja nti abeera ebweru ng'alinga ye mukazi eno kalikyo ey'abasajja abafa abaawano ebaggibwako n'abeera awo nga bayoza ebintu bw'ogaana ngenda kuyitira poliisi bwe mba neebase tonkwatako you get the point kati bambi embeera eyo bw'aba awadde aludde nnyo ebweru embeera eyo ey'okufuuka omukazi w'e Canada yamulemeramu ate nga alina okukitegeera nti wano e Uganda ye musajja amaka galina okukola ki okutambulira okutambulira n'asala afuuka omukaziomusajja yenna buli lwanafuuwa mu maka ge n'abaana bamaze obbona ate wabanga kitaawe ali ku social media ayogere bwamalaya bwannyoko mu nnyumba ye tolowooza ku mwana oyo agenda kumutwala funawookifumiitiriza wano tewali awangula balina entwala omukisa okubategeeza mu mikwano gyange ndi mukulu munnammwe muyinza okuba munsingako nenange era siri bwakati teri kintu kye mugenda kugonjola nga muli mawulire ate bagamba bali mu kkooti muleke kkooti esaleyo nga bwe mwakoze ki andiwaliwo kkooti y'abantu eya social media tetugyetaaga kubanga tulina abantu betuswalira zanino ngenda kuwaayo kyeggamba zebbanga asobola okukola ekintu olwaleero kwanza ebbanga bwe agenda ewe namugamba bw'otuukayo n'ofuna chansi n'osanga omukazi ng'alina obutuuze muwase nnaalongo olina mukalaavu mwagala nnyo omwami wange yensonga kiku kyakola nsobola okihandolinga namugamba otya bw'afuna chansi ngaliwo omukazi alina obutuuze amuwase nga muzungu nga mudduga yenna akasaba ng'asobola omwanguyiza nayo okufuuka omutuuze waawa olukanda nga olwenjogedde olutegeere wanditaddeko nga muzungu kubanga ti gwe wano abaddugavu wano eno kitegeeza eri waaba afunye omuzungu wano era osigala oli mukyala naye waliwo okufuna omunnayuganda weeyo nadda ne wano kuba ababeera ebweru tebalina kufiirayo bamala ne badda kati bawo hajizanero saagala kumanya badda ddi wabula essaawa eyo ndaba ki ekiyinza okuyamba omwana nge omwami wange obutalaba nnaku ya Bulaaya gye mpulira bakola ki eseta gye nawira alombo jjajjo wano siteesya nali nze mpulidde bangi abagikola ki abagirojja kubanga bbanga ekyoto kyeryagala kubeera bweru ne mugaba bw'ofuna nga chansi n'osangayo omukazi ng'alina obutuuze tolowooza nnyo ku nze muwase kimwanguyize okuyamba bano abaana be mangu lwaki nkimugamba omukazi oli oyongerangako ng'omuzungu kati nze banga nze butantwala bweru kubanga si kyekirooto kyange naye ate abaana bange basobola okuntwala e Bulaaya otegedde kyentegeeza mumbejja asobola okuyita mama we n'agenda ebweru
kakitegeza omukazi ono bwayanguyiza bbanga obulamu bbanga ajja kwanguya ebirooto byemangu n'abaana be abatwale kuba kyeyali asinga okukola ki abo abakuza abategeera for 16 bokka be mukola ki onaye ky'olowooza omusajja waatuuka eri ne bamuwasa teri gwe bawasa alina mirembe eri olumuwasa ng'olowooza bagenda kumuwasa abenga asobola okuyamba gwe gwe yaleka eno n'abaana bo ekisooka eri basooka bamukolera joint account zaakola balina okuzimanya nezaaweerezaako maama bazimanya eri nga woogambye nti woolweri bakuwasa n'ofuuka omukazi omukazi oli aliwasa bbaawo waaba gy'ali bbaawo ojja kimanya afuuse omukyala weeyo okugjako wafuna omuzungukyenjagala okutegeeza abaana obatuuka ne baawukana nabo ngasi oyo olina ddene naalongo lwakubata namufuna tangambanga nti yamufuna nenali njagala amufune saalongo vidiyo girabye wamala omukolera byayagala embalasi wamala omukolera byonna byayagala amucya nze bange mwesiga mumanyi mumanyi 19 years ago I know him very well manyi kyasobola okukola bano baabatwalayo bakyali bato kyebolaba baavaako mangu okitegedde naye owange agenze mukulu ng'ayiribye Kampala n'emiriraano ayina akatigenda kunyumiza zebbanga nakyeyakola nemwewuunya yafunako omukazi ku chati ku chati bibaina byebakyatinga ebyo byakyatinga naafuna omukazi n'ajja mu inibo ebya facebook ebyo omukazi agenda okulaba ng'alimuko ku ttooke nze nalinga sisita we nga nze gwe bawe ssente naalongo bo tebuba buyaayi era omukazi yatuka okujja wano saalongo teyamulabako gwe walaba sisita nemugamba mulwadde nanye era n'akasimo bakawanze tugende tumujjanjabe nga mulamu omuzibu kati nze mumanyi nnyo mumanyi mbaga bano bonna abamulaba bali muli ku kasiki oba oluganda lwekunyeda olutegeeza era nze bange mwesanga yakwanya omuntu wamukola ki ngamba kati nona tamanyi kyafunye omunajeriya we uganda wamukola ki sina kye namukola naye namutegeera nnyo kuba yali mukwano gwange long time wamutega muwomya nemuzaalamu abaana bangi nnyo ate ekirala ndi made from sembabule fere tusankasa made from sembabule kitagata hot springs omanyiozongaogenda kuletera obuzibuntinzeera omwami wange nakimugamba nemugambaulayo yamenya nnyo neggwesala amagezi gonna bw'oyinza okufunayo embeera ekusobozesa okukola oba ofunye mukazi gwe kikole gwe tofaayo naŋŋamba kale tubadde ku nsonga naye nsaba mukama amusaasire byonna byagala abikolebwasempala abantu jja beera nkomyewo ku bano ono omusajja omulaba yatenze mukyala we obwenzi yayagala nnyo omukazi neyerabira obusajja bwe ng'omusajja omufirika tetwagala bikasajja bigonvu nnyo omusajja alina buli lwogonda ennyo fe tukulaba nga atalina kiddako nga tunoonyayo oli aboggola nze kyokolaba ndi mufirika ndi ku origino origino zaawamaka gagenda kugondera lwaki fe twagala omuntu wetusobola okweyaliikirira mu nnyumba nga tanagituukamu naye kasita olaba ng'oyingira mu nnyumba ye abadde ku tivi n'agisigalako omwana abadde ayiwa amazzi n'asigala ng'agayiwa ag'amaka gaba gaafa dda kubanga taata bw'atuuka ewaka taata yalabirira maama taata yaweerera abaana walina okubaawo sayini eraga nti taata akoze ki akomyewo ewaka abaddeayina kyalino nagaa hawuna taata ndaba ajja kunkuba abadde ku tivi nagaa bannange kansooke nkuliseyo omwami wange naye bwolaba tebakyakweraliikirira mu nnyumba manya balina bwe beeraliikirira ate nga babalowoozaako nnyo babaliko nnyo okusiga mu nnyumba ye mwe bakola ki mwebakujogera omusajja oyo yayogedde n'agamba nti bamwe omusajja yatuka okubuuza mukazi we nti waaki wawadde omusajja oyo ebisumuluzo ebyennyumba yo muli ne mu kyapa kyo bwali nazaala wange asula mu kisenge kyange eky'ennyumba yange mu master bedroom nazaala bamukwasiza eri mukayumba oba akettako oba akaki ali mu master bedroom ebuziga otegedde kyetegeeza mu nnyumba yaani omusajja oyo alina ennaku mulaba bikomera nze kale naawe winza n'okwewuunya n'obeera mu kampeyini n'omukazi gwotamanyi gyasula nga gosaamu ssente oliko ebyewamu ebikutawaanya ekitegeezaabakazi muli balogo ekitegeeza ojyogeka n'eddogo lingi ate omuntu nga yabufuzi tebereza omukazi nga tewabyabufuzi olaba omukazi aba mulogo nga siwabyabufuzi nganze mbuga tusiba ffenna emisana ekiro ne muzaayo gyasula ate nga nayo tasulayo n'agenda ew'omusajja omulala ddaki tufuna naba bakazi balogo nga bw'ogambye omunaakubonyabonya bw'ati e uganda n'ogenda mu landizi n'ogenda otuuka nga tebali mu kukyusa polotiyo omuli ennyumba yo naye oba nga ate nazaalawo mwakyala abakyala abaate nazaalawo ku kyoyo eyakuza omukazi afumbirwa mu malyana
namala nga amazo kujogewe byo na yo musajjo no bana yabadanyu mya film ate no mwetika kaino mtu ale bweru akubonye bonyeze na joli ate kato yarabika yali agenda te ba musibirira ntanda anti wotuke eri wasa oshitegede musajjo yo oyina kutwala omuntu abadde kuwe mirembe Uganda ate omuntu akulabize na ku munsi iyo ate omuntu ale je bafuganga bali ku nambe emu warabi ayogedde bitufu omusajja oyo muzira abantu buteke mu museum wana yayinza okuba yabadde sigenda muteka mu bazira naaka kubanga si musajja kimala muzira si musajja era teri musajja gwanza bikola ebyo olaba ne bana abateesobola tolina bwe mumanyira kutuuka awo kuba nesubi nijja zifuna togenda mumanyira kutuuka kweyo levo ekirala kye mbasaba mu bubade bwe bali mu kuzannya era gajjalira ne gwe baalagajjalira musaba bajje ensonga zaabwe mawulire kale bakikolera abaana baabwe yadde bo beeremereddwa ate kyeyamwamisa empala singa yali musajja kimala singa naye abakazi abalala nga babiri kuba haji okitegedde kuba obusobozi yabufuna n'asigala nga yesiba ku muntu amulaga ntakola ki tamwagala wawona kufa ekyo kikazi kyali kinyirira tolaba emyaka amuna abantu abanyirira buli mwaka bajja abantu abanyira buli mwaka bajja si oyo omukazi gwe bagamba bamwambulidde ku owino nze simanyi waliwo yali oba akuba kampeni oba naakola atya naye nga kinyirira ssebo naye emyaka gino bannaye era bagamba obukulu buwoomya ttooke nekyensobola okukugamba nti ye kennyini yeeragajjalira obulamu bwe kuba obusobozi yali abuyina obugamba nti ono tampulira kampasa eyo anaakola ki anampulira omusajja asobolabirira omukazi n'aweera n'abaana waddembe okufunako omuntu anaamuwa emirembe abasajja bawasiza musingo olwomu ne bawasa abakazi banna kitegedde haji walimbamu musajja ona balayika baamuloga haji yalimbamu ebyo byalina okutuuka kani yakugamba nti ffe batwagala nnyo ffe batuka buvunaanyizibwa gwe n'osajja lata mu bitiibwa byo oba ntegeerekese era emboozi yabwe sigenda gigenda mu nnyo kuba sinaba kubasuwa nti ebyogerwa biki bituufu ndabanga waliwo ndabanga buli omu awaayiriza munne agamba bwe yagenda mu palamenti n'agula ebintu bye ono agamba nze nakusaamu sente zaaki ezakuyingiza kuva ku bwakansala kati sibitegeera kati ani mugagga kuba oli omukyala naye tosobola kugamba nti yali munaku talina kyali aguze kuba ebifo byabadde mubadde byamaanyi era nga n'emisaala giba minene oba okitegeera atabaddeeyo kisanja kimu mubadde okimanyi nti mp wabeera ebisanja bibiri mu mp ne bwavaako nga yavaako dda basigala mu miliyoni 10 buli mwezi mbadde sikimanyi naye yabeerayo ekimu basigala mu miliyoni bw'obeerayo bibiri bakuwa miliyoni 10 buli mwezi wadde wavaako dda paka lw'olifa twala omukisa kunnyonnyola omuntu yenna bw'ayingira wamba wa paalamenti ne waba afuze ekisanja kimu buli mwezi bamuwa miliyoni 4 bamuwanya naye sebe eggwanga lino lina engeri gye libbamusentemukama nze yaŋŋamba ekyo ekintu nakwata ne ku nviiri omubakawo eyavaayo edda eyafugayo ebisanja bibiri n'avaayo edda yabiva nako buli mwezi ku akawunti mbwe bazibasalako baba nga onogamba NSSF yo nti bazibasalako basigala baba wa 10 bannaa kaakati abantu babadde nja batu baleke kuba taata ali ku YouTube maama ali ku TikTok mbadde nsaba omwami yamawire gakozeeko akitwale nti gamala yadde bulaaya yamwonna n'amufuula omukazi addemu alowooze ng'omufiri kasooka gye nazaala we mu nju ye talina nsonga lwaki apangisa wamusiiga obuko obuko tebukyakwata nze ogenda okusikasikanya zaala ovaawo kankano si gwamusikasika akozesa amateeka ne order eviction notice afune wateeka nazaala kubanga ogwa nazaala tebukyaliwo nze mba x bali abannemwa tebakyalina kye badimandinga waffe nange sina kye ndimandinga waabwealinya takisi malina kugamba oba okyali awo ng'otudde ku muto nesnobwa nezaala waabwe n'obwasaala tebukyankwata kubanga sibalina nabo tebakola ki tebakulina bukola gye ndi kati ne naalowo ng'osobola otuula mu takisi ogyamu ndi ntya tresoli asinga okumanya wasaekintu kino sibayo wakatoka takisi ogyako naalo nzijako naye saalongo weebale kuleeta nga omukyala avuga mbi zokka bamuwonya takisi twala omukisa okubasaba mwemisa empala nsaba afune watulafuka omusajja omufirika
Babango bufirika bumulemye anonye munyo nyosaje mufirika akola ki aje mulava az republic tumubulire anonye awo omba bwakoja ngate wali ya kamera tumutuze wali wansi tumubulire mubulire abc diagenda atabikolerewo nanange we muongera mu ofuko tyo musaje omufirika kubanga yajogebwa natukibwa ewasemba yo ngate omukazi muwagira mujoge kuba musaje yava mu busajja bena afuko omukazi afugwa madema nyina damu bukazi kandi era damu bukazi afugwa kubanga kakati oli yali afuse haji Je suis un homme qui a été un homme. Nawe, eyatakola mulimu gonga musajja kimala, era gosigata tawabali abaki.
Abantu. Koti y'abantu bajibagobye mbakuru. Mulavaz Republic. Abantu abebitibwa bwe. Tekyokola abansaba nnyo gavumenti empe ekifo. Kati banoneta gobatuuza. Mulimbe. Leetaga guidance and counseling from Nalongo. Ebitibwa binene nnyo okudda. Okuyomba ensonga z'emizigo. Abantu disitulikiti ebamwa ebigundi bingi. Ogamba yaita abaweerezangako. Handi kati kyenjagala okumanya. Baweereza ebisanja kumbi bibiri ayagala kyakusa. Abantu oba ogenda baweereza otya nga naawe ensonga zo? Osobola zifulumya ku mawulire n'ozinyumyako. Ku TikTok live. TikTok. Olwo bali abalina ebisinga ebibyo. Sebo TikTok nerabika erimu eti olwohendi ni tears. Ku TikTok awo wennyini. Maama Fina president w'emisambwa n'emizimu. Ajikulira gyonna mu ggwanga Uganda. Gibadde ki? Anti tuli ku TikTok. President w'abemisambwa mizimu mdogo biki byonna byonna ebyobuwangwa ebirina amaanyi. Naye ate nalabye ali ku TikTok. Akola ki? Waliwo omuwala oba ye Habiba. Oli amuvunaana ggwe olabika wali mu lukwe ono naye amugamba ggwe mpisa tolina ono amugamba bw'atwala emmotoka byannemye okutegeera. Nabadde ndaba ne tulesi n'agamba oli ye president w'empewo zonna waki taleeta empewo ne zoogera amazima ne zigamba Habiba togwa ddalu kino kyekyaliwo ensonga eyo nza gyogerako tugiyiteko katono njagala kuva ku TikTok okudda ku Nyamukenzo finally officially. Ensonga esinga ezigira Maama Fina mba saagala zoogerako. Nange zigudde mu lubi lwa TikTok. Omukazi oyo mulabye nnyo ng'akola ebirungi. Yadde nga gy'akolera ebibisi baayo. Bwaba birina ebibi byako. Kubanga waliwo abamwogerako obuki? Obubi. Naye era omuntu akola ebirungi. Gy'akolera ebibisi baayo naye ndabye nnyo ng'akola ebirungi. Tulabye nnyo ebirungi by'akola. Ng'akola ebintu ebirungi. Ateze muwera obujulizi. Kakati jo. Waliwo wano yali ayagala okuntwala ekitalya. Sewo yankolera ekirungi awo twalina kakalamu ne keizi. Kati bambi mba mpulira mwe nnaku mutima Ekyo nakyo siri kyerabira njimujjukirako. Nga ndaba omuntu nga amuvuma ku makya mutuntu. Kinkosa kwanze nali nvumiddwako ku social media. Nokaba nze yakola interview. Nale nokola sakabira kunvuma. Wali okabira kinaala. Kubanga munnaye omuntu okutuuka okujja mu nyumba yo bakusitulemu. Kyali kigezeemukko. Bali bagala kuwamba. Baagezaako nnyo n'emmotoka yange baagikoona tewamanya. Emmotoka njukira baagikoona eri enkadde si mpya. Kakati kigenda ogamba Maama Fina omwana yenna gw'otazaala aba akuyita nnyoko nga kitaawe mulamu. Omwana gw'otazaala nga si gwe yamujja mu lubuto lwe. Muntu mbwe. Abeera mwana wo nnyo era obeera nnyina nga kitaawe muki? Mulamu. Ate era abaana abo okusiima n'okujjukira oba ofunye mukisa. Oza obeera mu picture ya step mother. Yes. Step mother tayagalika. Buli ky'okola okokuba si ya nzaala ke kakulembera ebitundu 7/10. Ompuliriza bulungi? Nkuwulira. Kwa omwana ayogedde ebigambo ne mbiwulira. Asobola okuba omutuufu mu ndowooza ye. Naye waliwo mu Buganda wano we tuli nga bakubuuza wakulu otya atatya kitaawo atatya nnyoko. Waliwo omuntu nga si gwe olina okumunenyaza nero ne bw'aba alina kyakusobezza. Kati Habiba tali wase kuvaayo kujja ku TikTok okuvuma Maama Fina ne bw'aba alina kyayogera nga kyandibadde kituufu. Kifuuka ekikyamu olw'emyaka gye n'enjogera gy'akipulizentinga eri eggwanga. Okitegedde? Singa Habiba yajja n'agamba bannaaye nsaba omuntu asobola otuukirira Maama Fina amutegeze nti tulina obulumi baganda baffe tebakola ki? Tebasoma. Ku mukwano Maama Fina gw'ayolesa ku musajja oyo kuba yatuuse n'okugamba nti omwana waafa Haji n'akola ki? Nze sikisobole. Fina waakiri okufa. Namwewuunyizza nnyo. Natidde. Era tekyannyumidde. Ngamba kati ye Fina alowooza atya ku maama we. Era Maama Fina osaaga nnyo. Kwagala nnyo naye nakunyigidde awo wasaaze nnyo n'osukka. Sentiment eyo yabadde mbi. Esiigira abantu ekifaananyi kitali kiki? Kitali kirungi. Kubanga Haji tewamuzaalamu yadde mwana teyali nteekateekayo. Ne Mungu obudde bwali butono bwamala bwonna mu buki? Mumaataka statement yako. Mu bufumbo. Kati omuntu ayinza okubeera Habiba yakomyewo n'akavuma buto ate nako. Okitegeera? Ayinza okulowoozaamu omuntu we atabeeranga nko na musajja amutegeera ng'owange asobola n'okubba omuzungu n'azimpa.
Tasoa tegera statement. Naye kenyini wagama osinga kwagala bawo okusinga abana. Kubanga yabanzaalamu yansanga sibalina naye atenze yetata wapo. Era nga tebanalye yasoko kulya kubanga yabona abona na alita sente zo tukolechi. Tulie. Dagala abana. Obotegedde olugando olwo. Kakati. Abiba yandijidde mu lulubirimi olulaga nti agezesa kutukira mafina chikozechi. Kiganyi. Kuba oli yali nnyina nzengezekereza ne mafina yali ayambyako ku mwalo oyo. Naye era nzikiriza nti abantu bwe bagaggawala. Ye ne waba ayagala okuyamba baliwo eggaali ebeerawo wakati awo. Ekuba olukonko. Essimu nandi bwe bagikuba ani akuba? Tu ne bagimyutinga. Kati gw'oyinza okulwana eno omutuukeko. Nga mutuufu ogendako ya Facebook live agiraga. Kubanga kati kiki engendo okulaga. Kitanfuula mikwano gy'abagagga. Kiki engendo okulaga. Kisobola okubeerawo. Naye ono Abiba si mukwano gwa mama Fina. Wabula yali mukwano muwala we kubawe. Oba ontegedde. Omwana oyo yayogere n'agamba nti waliwo abaana bali student basa. Mama Fina teyali muganda wa Kigundu. Wabula yaliko omwagala waani. Okitegedde bulungi. Ate era kugamba nti obuvunaanyizibwa bonna bonna tebwandikutte ku maamaani. Naye abantu balowooza nti olw'okuba ayamba bano abalala be tumulabirako nga situbamanyi. Olaba owaaba ebbali ab'omu nju bakkuse. Yandibadde asinziira ku mukwano gwe yalina ku musajja oyo. Oba gw'abadde mungi gwe yayolese. Oba ontegedde bulungi. Okusobola n'okumuwesaayo omwana we gwe tumanyi yekka. Yandisinzidde ku mukwano ogwo n'ayamba abaana bali. Ne bayinza okuba abaana bano ng'ennyamba gye bajja omusabamu obuyambi bamuvumidde ebbanga kubanga oluusi we yatuuse okuvaayo amwanukule nga bamuyisizza bwife tutakola si tutamanyi zanera omuntu asobola okulemesa okumuyamba omuntu asobola okukuwalampa n'owulira nga n'ekisa kyandimuyambye kikukoze eki kikwamuseeko oba okitegedde Abiba nkusaba tunuulira emyaka gyo okyali muwala yeetaaga fyokyenkye ennungi. Mama Fina oyo mufere takola nga bwe wayogedde. Naye okumanya sitaani alina ettima ku gwe kwayinza okukolera. Mugezeeko. Otegedde kye ntegeeza. Ku gwe kwayinza okukola ki? Okukolera. Kwayinza okukolera. Nze simusuubiramu birungi byogerako ono kuba asigala step mother we. Era buli kibi kyamwogerako akkirizibwa. Kubanga ensi yakitegeera nti abaana abo ne bw'obola otya ne bw'obakomba ebigere ku kikumi kubaakaaba. Abajjukira. Agamba nti nze mama wange yambeererawo kuba kali akagambo ka si yanzaala. Eva kabeera ku nnamba. Sitepu maala kaba kumpi. Kabeera ku nnamba. Newa omukubira essimu n'omugaana n'akugamba njagalayo obukadde bino nga mpa mu weeks bbiri ate nga nno lyonna kulabye ogaba kumi. Ate era kampuni famire ya Haji Kigundu badde njiyise kampuni bansonyiwe. Nze nsuubira nti bantu bamaanyi okusinga we tubalaba. Sisuubira nti omuntu alina okupresentinga famire eyo. Okupresentinga. Ye mwana oyo omuwala. Bwaba nga balina okwemulugunya kwonna kwe balina ku maamaani. Mama Fina. Otegedde kyengeza kutegeeza. Nze nsuubira nti Meja Kigundu alinayo abantu b'omuzinzi mu famire ye. Abasobola okunoonya Mama Fina ne batuula naye ne boogera ebyo. Bwaba nga baatulira Fina ebigezo nga yali mu ssiru. N'atabasasulirawo. Naye. Ekyo kyali kitegeeza kye baki kumala okutegeera nti gwe yakolagana naye yakulyaza amaanyi. Naye era bagenda okujjanga Fina mukulu. Otegedde kye ngenda kukugamba. Fina bebe ntibamutuulira ebigezo. Nkubuya yo ayogedde kuba yekanyi ni mukwogera yagambye. Yamaana ekitaabo omwaka gutya? Gumu. Gwagambye. Omwaka ogumu ogwo gwe baatuulira Abiba naawe. Kati simanyi obaawo Fina yali ate tannasoma. Otegedde kye ngenda kutegeeza. Kuba ne Fina oyo omwana mutolo wa bunene. Naye era. Si mukulu nnyo naye era. Omwaka ogwo ogumu. Omwaka ogwo ogumu. Tosobola kuba ate ani yali amutuulira emabega. Oba ani yamutuulira afuta omwaka. Kubanga alina okubanga yayita senior P7. Otandika senior. Ete era aba yeeyongeddeko kati ani yamutuulira. Kati ate ani yamutuulira P7. Adda. Anyway, nze ekindeese si kusala musango ogwo. Ekinjogezza oyogeze n'oyogera ku TikTok abantu ab'amaanyi. TikTok eno efuuse ekizibu. Kati nze naye nga ne Mama Fina naye ataddiramu ku TikTok ng'ono. Mama kati Mama Fina. Kati awo we nakomye okutegeera. Nze kino nkikusaba ng'omuntu akulengeera ewala situli ba mukwano naye nkusaamu ekitiibwa. Era mu bantu bempa ekitiibwa. Oli omu ku abo be nkikola ki? Okiwa. Kuba nina n'okusomozebwa okwantukako wanudde ne bampeeza vidiyo etansanyusa. Naye olw'okuba yalimu ye. Nagihandolinga with respect. Kubanga ekitiibwa ekyo akikoleredde era akikola ki? Munaye ate omusembererwa okiwulira. Akigwana. Wanze nakiwulirako ekitiibwa kye. Otegedde olugando olwo kiki ngenda omusaba. Mama Fina TikTok eno yajja fa abantu abakulu abagendayo twakola nsobi.
mwatomera tomera chopola bawali yabanyigira ulikadde ne basibaba nako bamalayo kubanga teyali ya miaka jaffe yajjanga yakusagira ko buki busazi ngategegere kabulunji abantu ne batonera ebintu byabwe okakananga egenze fuke ya eya buli muntu okubanga asobola okugenda ko nayogera ko nabaki n'abantu be mama fina ekintu kyoli kinene okusinga TikTok eyo abaana abo kwe bakola ki kwe babeera era nkusaba n'obuwombeefu bungi with respect manyi osobola okubanga olumwa ndowooza nti wavuddeyo kyogerako kiyinza okuba kyakususeeko so ngengeri nyingi gyatasobola okihandolingamu mama fina asobola otumya omwana oyo ne bamumuleetera mu bwangu mu ddakiika 10 n'ezi atya mu ngeri yonna esoboka banki kunyonyola entya asobola omugamba oba mu bulungi oba mu bubi anti asobola okumutumya n'amufuna ate ama pulezidenti wa buli kimu otegedde oluganda lwendegeeza agamba gwe erogoza ku TikTok nkwetaaga ku geti nawe tomanya kikutwalayo asobola omutumya muntumya nyingi n'amukola ki n'amufuna n'amufuna mama fina nkusaba live gye wakoze nkusaba mama oyinza oba tonzaala kuba ndi muntu mukulu n'olw'ekitiibwa kyenkuwa ekingi nsaba ebe nga yeesembayo kubanga omuntu wandukira okubanga ensonga ezo ez'okwevuma kuba akolerako ebirungi waliwo wayogera n'abantu n'ayambirako n'abantu kwogera ku byabiiba naye bino ebyo okay ziri endala sizoogeranga kubanga senze nnyina omuwabulamu ziri zaakola bizinesi tezikola ki tezikwatako tezinkwatako neka kino olwaliro nkyogeranga maama mama fina bwabanga yakulira emizimu gy'omu nsozi ku lukalu amayembe ebizambe simanyi bana ebitega byaffe abalundi abiyina byonna ye pulezidenti waabyo byonna ekitegedde kubaffe ekitega kyaffe bwe kibeera kizibu tekyagala kituulako kyagala kubanga kikulembera musuubira okuba nti asobola okukola ekintu ekitiisa kati sitwagala nyaanyiige kutuwakola kintu kikola ki kitiisa otegedde kyentegeeza era musaba layivu gye yakoze ng'ayogerako oyo omwana yebeekola ki anti abaana kati baagisaze bagitiisaako anti kati nze mpulirizatakyasobola gizaayo takyasobola kyobola bansaba yebeekola ki esemba yebeesemba atunuulire omwana oyo kuba alisigala nga nnyina kuba kitaawe yaweebaka naye ontegedde kyentegeeza oba ye omwana agambye gwani gwe biki ekyo tekirivaawo kuba omusajja otalivaawo ate naye ku njagala giwalaze gy'omwagalamu ate toyinza kulumya mwana we kubeera omwana jagamba senga taata waali otegedde oluganda olwogamba bizibu nyo naye nawulidde yamusonyiye ani yasonyiye ani mama fina yasonyiye abiba kubebyo abiba byayogedde sawa bikutwaza mu kooti ku kalebule ani katana bwajayimya na mwana wa ex we nanti kyekyo kyengendo wa mugenzi we wabula kyekyengendo omusaba mama fina alowooze ku kitiibwa kikulu nnyo obwana bwa TikTok oba obumanyi ekitiibwa mama fina fe abantu abakulu abagenda ku TikTok twagwa mu baana batategeerekeka kali kya zaabwe na ndowooza yaabwe ekyokubanga kye basinga abaliko balina ssimu zaabwe n'emirimu gye bakola kuba nze mbeereddewo kukabasibwa ne kaakati wano we tuli waliwo webadde bakukima ne mbagamba mulindeeko kuba mmulabye nemugambaku kooti mulindeeko mulindeeko naalongo n'atera omumaliriza kitegedde maama mama fina nkusaba nga nkwegayirira ensobi zikolebwa baki naye si buli embwa eboggola nti balina ogikanyugira byeboggolera kuba buli lwe n'aboggola n'okanyuga abaana bajja kitegeera nti omanyirika n'omulala ajja akole ki akumanyiire akumanyiire bakokingayo n'omulala nti nze bwolabanga akoowa kati gwe ng'okola ki balina bittiimu mama fina ono akuvuma ekigambo ono n'ayongerako ono n'abuuza ono togenda kubeera mutuufu ng'oyanukula abaana babbaawo mumawulire tosobola kubeera mutuufu lwa nsonga sigwe obakola ki sigwe obaliisa obazaala sigwe obazaala ne bw'onaaba mutuufu ng'obawadde ensi n'eggulu kali akakusi atuzaala tosobola kawangula kale tukaleke awo era nsabye maama mu bulungi nti eyo vidiyo gye bakoze ng'oyogera ku mwala oyo yebeekola ki wabula lwana nnyono ne famire ya mwami oyo mutule ku mmeeza n'ebyo ebikayanibwa bw'oba nga tobimanyiiko era mubanyonyole nti tobikola ki kubanga emmotoka gye babanja nkadde nange sigifuga ng'oli wampya okitegedde olinga maama fina ku bintu byakolera abantu ne byagaba emmotoka kyangu okitegedde
kitegeeza wayinza okubaawo obulimba omwana bwali mukola ki wabula mmusaba atangire mangu obulimba obwo nga tebunnafuna bantu baseesaamu bangi bakola ki anti obulimba budduka mangu obulimba budduka mangu singo ebituufu nze bakkiriza akoleyo meeting asinka n'abantu ba famire eyo bonna weebali ensonga ezo bazitaanye nga bazirimu bobo kabana bameka Nalongo wangamba kezo ye yasoko kukwala mukirabu. Yakutwala mukirabu chiambi yasi. Ambi yasi. Kati ngate wangamba kondi mulino mukolo. Oba yakugoba. Anti owayo ine chigamba chwa gweda ali no mano cherabira. Eh. Ogambe chigano kulagana abagagga baba wabali wakati yao. Bakobe gali. Kati nze kenzo ebintu bibanyamba ngo kutwala mukirabu byadda nyonga yakayimba stamina. Super power. Ngamuchi ya Rolex ne chikomando kati mwana wa pizza. Kati yagagga wala nnyo abavu atubute atukumira wala lwa kubanga sagala kwogera bingi kuba nakubye simu nga munonya na ngambe nchangende ku federation kati sagala kwogera bingi kubanga njagala mubuuza mukama wange nasobyawa nga nali mukwano gwo kumaka ebyembaga byo sabitegedde naye ate la sandi genzerwa nsonga kuba lunako nabadde ndi n'omukolo gwe nategeka nze kennyini ebulenga officially okitegedde Nyamukenzo officially launch ti kati tebikyali nti ate mukwano gwe nti ate yagenda ku vidi nti ate naye kyasinze okusanyusa mbadde nkugamba nti kati officially kyategerekese nti Kenzo yakoze omukolo ne minisita kati ye honorable Kenzo Nyamutoro nane pozi okiyemu omunyuza nero kisusiza nedda ati kati bayo kitubira kwa wechi ye ye honarebo Nyamutoro ye Fiona na Mutoro Edirisa Musuza chonake bitereze naro nsoko kuyoza yoza muna Masaka bambi nzerero nsoko laba Kenzo nga musanyufu uzaji akoze nga zigundi nasanyuka no ngamba mukati golezo kubera naba wala mukate golezo kubera naba wala nzerero nsoko mulaba nga ine sanyo lingi nnyo era abakazi mulekerawo okuwoza nze nyine bina dene simanyize ndi mweru nnyo abasajja ebaagala bannaye mu biveeko tetubitegeera wabula bw'aba akusiimye gendera kola kikufuula mukyala ebisigadde bikole ki biveeko lwaki ti abantu bangi balabye nga bawa komenti zaabwe endo bannaye okutegeera si bweru kibajjukiza okutegeera si kuba nabbi nadene si kuba mulungi nnyo okutegeerako omukazi kuli mu bwongo obwe na birowooza ki byafulumye eryani yali bbaawe kati nze nsobera nti omukazi oyo abirina byonna kazi minisita mulamba nalabye Kenzo ng'essanyu lyayina teyirabwangako anze nokuba yesanyusanyu okusinga bwe yafuna biti simanyi biki ebyo biti ekyo kyogambye naye nze mubadogamba okubali yafuna tibi simanyi bwe bakiyita nanti biti Nene labye kusanyo lye kae nganze munnamasaka munne. Ayali abeddeko naye. Ne mulabako bwenti naganga abiti. Nantu ane mukirabu nensanga yo abantu abeyambudde kirabu nennemerera. Abaana ku social media bagamba kye yakoze rema nkoko baana. Rema yaba. Nangu tuwabirabye tuwabisomye. Si ye biriko ku social media. Mbo yamulumiza nnyo ne ngamba nayo abantu bali ameleki. Kyegambe nti abantu abali ku social media balina ekyo bwaga simu yaabwe. Tojja kuwagala nabo basobole lwaki nti ekintu kyonna okutatambula bulungi kya buntu ekyobola banange nkugambye ne Rema namulaba ne Kenzo kinesanyu mbadde sirikolanga ki toirabangako sirabangako buli muntu alina obudde bw'okufuna omuntu amuwulize eddembe ku muki ku mutima ku mutima kati buno bwa mwami Kenzo okufuna eddembe ku mutima ate nno ye Kenzo mulungi tumulabye yakawasa omu gwe tumanyi Waliwo omulala nga yakafumbirwa Maria mukaaga kyokka ajajinga Kenzo yali mwomu. Ontegedde bulungi? Ate temuddamu kuwaayiriza Rema. Rema gyali yali bulungi era musanyufu nammwe mumulaba. Ate yanobanga bateesa ne Kenzo ntawasanga. Andi we yagenda abantu batali kugamba. Kenzo atubuulire. Kiki ekiriwo atulaga omukyala. Kati ate yambalaze kati ate bagamba mbu ate oli munakuwaba. Oko kuwaayiriza Rema. Omuntu yaleeta ekitanda ku siteegi lisobola obutabasanyu. Rema amaze ebbanga ddene ng'abalaga nti yafuna oyo yennyini gwe yali ayagala okuba naki. Naye. Banne oli mukazi alina ekimuwuliza obulungi nze sisobola laavu y'amawulire. Sibisobola kubanga bakiyita romantic. Romantic films. Siri romantic nze. Bwe bakyogera. Ndi mukazi ali siriyase nnyo
wabula awulirize nnyo omusajja we kyakoze ki kyayagala ne waliwo omukyala ng'ekimuwuliza obulungi kumununirako mu kamera eno kumusitulirako wali ku National Theatre nga ye kyakola ki kyayagala omukazi bw'atyo bw'afuna omusajja ng'owange nange n'embeera zange tasobola kufumbayo ontegedde bulungi kubanga tekirimu si kyabaawuliriramu emiki emirembe nere Kenzo kuva ddanga ebintu yeiba byangu kutomanyi nti Kenzo yakola nika yaleema wallahi billah baamugamba nga leeta obujulizi ng'alina handi kati mbikubuulira Kenzo yakola nika okitegedde era temwabikola ki tetwabimanya ebbanga lyamaze nga yeemukunya minisita naluka n'omuzaalamu omwana tubalesi tubikola ki ng'ali awo mukimugunyu okitegedde ali ako mpola era singa sikulayira kuno ate nga yali yayogera ddanga minisita tanalayira yali ku TV n'agamba mulowooza alina abaana babiri alina n'omwana omuki omulenzi nga minisita tanakubite tunamanya nti ye mukazi we era okulayira kwa minisita kwatuletera emitawana gino gyonna otegeera nti Kenzo bulijjo oyo gwagamba yazaala omwana omuki omulenzi kitegeeza Kenzo ono amawulire gano n'abakazi be abadde notageetaaga gamutomera butomezi lwa kuba serebu gaina galuka galina omutomera nga tanakyakola ki kyakola nga talina kyakola kyo obola bane kuno mu kukyala yakoze omukolo gw'abasajja abaganda okukyala tekuyitwa nnyo bantu baki bangi era bayitako abo ab'ensonga abafamily ba social media iniro zisenga ku intaneti kyenkakasa ajja kubayita mukwanjula usobola kuba muno okuwoowa Kenzo is a big brand, is a big star in Uganda. Your president wa federation gogamba mukukyala singa abantu bonna babayita okukyala kuba kwabazadde kuba kukyali kukyala okwo ajja bayita kuba kwanjula kubeera ofiisi ensi yonna omukolo gw'embaga ensi yonna ebeerina okukola ki okumanya kyekakasa munda masakata ajja kusaba buyambi tokikolanga oliba onkoze bubi president wa federation omulamba president ne minisita ezo simanyi meeting ezo tezijja kubaayo kyendowooza nze wabula kyekakasa ajja bategeezaako ofiisale nti agenda kukola ki ekyo aba kimu blaminga mukikola mu bukyamu okukyala kwalinga kwa mu nnyumba na munda oba ontegedde bulungi lwakuba famire zigenze zigaziwanga mu nnyumba tebajyamu okufulumako waki kyeyakoze ng'omusajja omuganda kyekituufu mutuviire ku munnamasaka ndowooza olwaleero yo ebadde Lovers Republic yes ne Nalongo Kitone bayizawe kantu kanje kanjagalizeeko n'omwana essanyu waliwo omwana n'omuyimbi bamwita Olisha M. Olisha M. Omwana oyo namulabye yanyumya okufa ku mukolo n'akamala bukamazi muganda wa Mulongo ono omukyala ono Mulongo babiri esaala Olisha M afaanananga mu bifaananyi ebitambula ku social media akaana kanyumyako bannange okay. Mwanyumya nnyo Mulongo webale kubeerawo muganda wo oyo ate webale kuba mukazi wa nsonga mu ggwanga lino I love you so much nze no mbeera maama sijja kuwaanawaana nnyo mbeera nnyoko aliwe yajja n'ambuuza nnyoko gy'ali nali musi owe mulootya maama adanemugamba aliwo omusajja yazi wano n'ambuuza yakuvumye nno ko mami yagambye ata yagambye nnyoko gy'ali kale byebyo nno wentegeera anti nnyoko tekivuma okay anti oluganda abantu bangi twaluwonoona amawanga mangi agakola ki nasa wadda ku mwana olomwana nyoko gyali n'agamba n'okiddamu nkukubirawo nookout anyway oli ku da final channel Lovers Republic nyongera okujjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda basangibwa Nansana wabula omuntu asobola okunkolera pepa wakangende Canada okulambula e Canada agenda kuwunzika mbuze kubanga Uganda eno ng'ensobedde anti kati ab'e Canada abo abasebotemba ndowooza njagala kuntwala Canada America bongereza kucakala bucakasi wawaliyo cakaddeko nkulaba Dubai Masaka wano ncakaliddewo nnyo nokutandika onneekwatako nkutwaleko mu nsinga zi Hong Kong ngezo ensinga zi Thailand wabeereyo sigenda ez'okulambula malaysia naye kati wonootwala kavizaako kakalimu nti obadde Dubai Dubai Kampala bajja kugamba yo travel history is not nice waakiri njagala genda South Africa okay South Africa sigenda Hong Kong simanyi bici ebyo lwakuba tumanyi buuzanze eri gye nakulira saagalayo kale Almutawa Enterprises bo bagamba byattaka kwatagana nabo
Haji Yasini Kizza musomi wa dua kwa atakana ni kunambaye simu yeyo. Bade kula Vazo Republic na Longo Chitone. We out.